Amasasi galaga respect. Greetings in the name of His Imperial Majesty Emperor Haile Selassie I the First Jehovah. Jah! Ever living, ever faithful, ever sure. Neyanziza nnyo okuweebwa omukisa guno okujja ku mukolo gwa muganda wange special presidential envoy Butcherman awamu ne Rastafarian community of Uganda awamu ne ghetto z'omu Uganda zonna ez'enjawulo nga ngenda kutandika essaala eno njiwe mu lulimi ki Jjajja Butcher? Rastafari. Kanjogera mu lulimi luno olugatta ensi yonna banga amawulire gagenda kubeera international. Glory be to Jah, our Father and the Holy One of all creation. As Jah world was in the beginning, is now and ever shall be, Jah world without end. So hail our Lord, His Imperial Majesty Emperor Haile Selassie I the First Jehovah, Jah, Almighty Jah, great and wonderful Jah, is our Almighty Lord, Jah who is seated in Zion and reign in the hearts of all flesh. O Most High Eternal Father Jehovah, Jah, you bless us and you hear us, O Jah. You keep us and sanctify us all. And you have caused your holy face to shine upon us, your children. So we shall be saved and redeemed. O Most High Lord, Jah, Him is the King of kings and the Lord of lords, the conquering Lion of the tribe of Judah, the elect of Jah and the light of this world. Him Imperial Majesty, Nimon Divine Majesty, light of the universe, a father to the fatherless and a comforter to the widow, a defender of all human faith and the protectorate of the world. So hail our Lord, Him Imperial Majesty Emperor Haile Selassie I the First Jehovah, Jah, Almighty Jah, great and wonderful Jah, is our Almighty Lord, Jah who is seated in Zion and reign in the hearts of all flesh. O Most High Eternal Father Jehovah, Jah, you bless us and you hear us, O Jah. You keep us and you sanctify us all. And you have caused your holy face to shine upon us, your children, so we shall be saved and redeemed. O Most High Lord, Jah, our Father, who art in Zion, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy will be done in earth as it is in Zion. You have given us the day as our daily bread. May the meditation of our hearts and the words of our mouths be acceptable in thy sight, O Jah, our strength and our Redeemer. Jah who is seated in Zion and reign in the hearts of all flesh. O Most High Eternal Father, Jehovah, Jah, you bless us and you hear us, O Jah. You keep us and sanctify us all. And you have caused your holy face to shine upon us, your children, so we shall be saved and redeemed. O Most High Lord, Jah, Holy Emmanuel I Selassie I, Jah, ever living, ever faithful, ever sure in I and I and I and I and I and I and I. Rastafari. Tuyimirire oluyimba olwo ekitiibwa kuba tuli bantu abasinga okwagala eggwanga lyaffe. Ekitiibwa kya Buganda kale kuvedane
abateekeddwa okufuluma ekibuga ekirene Babylon okuyingira ekibuga ekijja Yerusalemi okwetaba ku mbaga y'omugole Rastafari. N'olwekyo nga bwe kiri ekirungi ennyo okumanya amazima mu buli nsonga y'obutuukirivu, bwe kityo bwe kiri ekibi ennyo okusingisibwa omusango ogusalirwa oyo yenna eyeegulumiza mu maaso ga Kabaka Mwanga. Saddaaka ya Ttonda entukuvu eyaweebwayo okununula omwana w'omuntu, eyawuguka n'awaba okuva mu kkubo ery'obutonzi ettuufu okugenda mu kubula paka okwesanga mu bwetaavu bw'okukyuka okudda obujja mu kkubo erya Mwanga erituusa lyokka mu buwanguzi mu lutalo olw'okuwaguza omutego ogw'ekigango kya Yezeberi okuvuunuka obusibe bwa Babylon. Nze amannya gange Rasta Sebamamba, ndi musajja wa Kabaka, muzzukulu wa Mwanga, muganda wa Itongwa, omutabaazi ow'empeera ya Emperor Haile Selassie Aija Rastafari, jjajja mutwe mutonzi ow'engule ennyingi ku mutwe, asooka waggulu okuva ku mutwe gwa Kabaka Daniel Mwanga ow'engule ennyingi ku mutwe, asinga okugyayo ekifaananyi ky'eggulu okulabika obulungi ng'akulembedde abalala ffenna mu maaso g'omutonzi ow'akabonero ak'omubala ogw'obusaale obwolekera obulamu obutaggwaawo. Amiina. Muwe Elder Sebamamba amasasi mugakube. Tweyanziza nnyo Elder Sebamamba. Essaala eno egenda eri mukama wange Ghetto President Buchaman nga musabira byonna byonna byagendamu. Ekisa kya mukama waffe Yesu Kristo, okwagala omutonzi ow'omwoyo omutukuvu Mwanga abeere naffe ffenna emirembe n'emirembe gyonna. Amiina. Wanga jjajja mutwe mutonzi jja Rastafari. Tuddenga naye mu Rasta ekigambo kino akituuse eri abakulu nti nno mu constitution ya Uganda ne mu makomera omulwasi omusango ne bwe guba gumusinze enviiri ezo ayingire nazo aveeyo nazo kubanga kya bulambuzi era nnono. Ekyokubiri, neeyanza nnyo okuba nti nno ensangi zino eddagala ly'abamweyana erijjanjaba endwadde ezisinga mu nsi muno nga kw'otadde siriimu, kw'otadde kansa, kw'otadde ne covid oyo, gavumenti yaffe erina entegeka ng'etunulidde abarasita mwenna gye muli oba olina enviri oba toyina, ng'egamba nti obutonde obwo babuteera eddagala eyo tiribawe, bayiga okulijjamu ebizigo, bayiga okulijjamu sabbuuni, okulijjamu eddagala ery'amaaso, eddagala ery'okukolola, bayige oddiweera ku kyayi, eddagala eryo njogera kuli abamweyana. Mumpulira gavumenti yaffe erina entegeka okutongozaawo mwegye muyita enjagaza, era tusobole okwagaza ensi eno eddembe ery'ennono eryasookebwako. Si bwe kiri ekyo mukikubire ku masasi. Babenga batugamba nti nno poliisi ne bw'anaakusanga ng'okutta ttiika eya nnusu 5 ajja kugamba bugambi ako kanywereko wali ebbali, wano waliwo abakolerawo bizinesi. Ekyokusatu, tusaba special presidential envoy nga bw'ali ku programu ey'okgoba ebisiyaga ebiri mu Uganda ebyonoonya ensi yaffe nti nno tulina okukangavula buli abupromotinga. Obusiyazi bwonoonya abaana baffe, obusiyazi bwonoonya bazadde baffe bonna. Akapapula k'ekicuppula akasente kabatutte mu kugula buutu, kaakati twagala kudda ku nnono. Ffe tuli baana ba kintu nandi? Abaana ba kintu nandi? Kaakati eyo nsonga nkulu nnyo. Bannange tewabeera akuwa ssente yenna oba muwarabu muyindi muzungu ng'oli mwana wa muddugavu ng'akugamba bend over, abo mubakube ki? Fire. Ekyokuna bannange, era nga mpita mu special presidential envoy muganda wange ate era mulongo wange, njagala gavumenti ya Uganda yaffe eno ennungi nga bw'eyimiridde nga bw'ekyaliwo nga paka tebannamala bemamala nti
abazungu balina otusasula ssente z'abajjajjaffe eza slavery. Listen to me good. Listen to me good. Rastafari is the fulfillment of Bible prophecy. Yes, I am. Yes, I am. The fulfillment of the second coming of the Black Christ. Emperor Haile Selassie, the King of Kings, the Lord of Lords, the conquering Lion of Judah, is the good news for the world today. The good news of the Rastaman have come to reveal His Majesty, Emperor Haile King Selassie I. If you don't know why the Rastaman praise King Selassie, because King Selassie is the Black Christ, is the new Jesus. It's Jesus in his kingly character. Rasta, we know as Rasta is the African liberty. Rastafari is African liberty. That is why respect to Kabaka Mwanga. He has done their work. Rastafari! Selassie, yes I am. Mbamu Kitkum, Mbamu Acholi Sub-Region. Amira Motano Wenki Lebachuli. Tini eni watika yetu babati boy. Bible, listen to me. Rastafari. Listen, Rastafari teaching our holiness. Rastafari teaching our righteousness. Rastafari, we don't need the issue of slackness. The batty boy, we call them slack people. The book of Leviticus, chapter 19, verse 22, it talks about homosexuality. Eggwanga kitegeeza eggwangaliro. Nsaba tuwulirize. Eggwanga kitegeeza eggwangaliro. Eggwangaliro lyo ly'eggwanga lyo. Teriringa ddiini nti ogenda zuuka ku makya ofuuke omusiraamu ofuuke omukatuliki oba teziringa bino bya politics nti enkya osobola okwambala t-shirt eya yero oba n'oyambala emmyufu. Eggwangaliro lyo mw'owangaalira abadde omusoga tasobola kukeera ku makya n'afuuka n'abeera munyankole. Omuganda tasobola kufuuka mukyoli. Kyensonga lwaki tudde ku kyolo ky'abamweyana nga twagala kwanja ensonga ez'obujjajja, ensonga z'ennono. Omuntu yenna ali against ne nature, oyo omusiyaga, oyo tabeera mu ras. Reality! Omuntu yenna nga ali against obutonde, atayagala butonde, oyo tabeera mu rasta era tabeera mu butonde. Kubanga obutonde tugendera mu butonde, tutambulira mu ttonda bye yatonda. Abantu bangi nnyo badde beebuuza Buchaman kiki ekyamwawula ne Bobi Wine. Njagala muwulirize ghetto youth. Ghetto youth! Njagala muwulirize bulungi. Media, press, badde babuuzanga lwaki Buchaman yawuka ne Bobi Wine. This is the time to review the truth to the Rastafari and the whole nation and the whole world to hear this. Selassie, from the day the man went to sign the gay bill, I said, no, I won't sign a gay bill. As Rastafari, fire! As Rastafari, me, I'm a Rastaman. My family is the Rastafari. Yes, Rasta. Wali Manuelai? Selassie! Wali Manuelai? Selassie! Ja? Rastafari. Njagala muwulirize bulungi nnyo. Njagala muwulirize bulungi nnyo. Yes, Rasta. Ekitutuuza ku kyalo ky'abamweyana butonzi. Yes, Rasta. Kimala mpaka. Yes, Rasta. Ekinnyambaza olubugo kubikka bajjajjange. Abafuyiwa empewo n'okwebuga n'okuntambulirako. Ndi musajja Muganda.
Ssaabasajja Kabaka ne Nnaabagereka mu nnono zaffe tetulinaamu busiyaga. Era ensonga eyanjawula ne Bobi Wine y'ensonga y'okusayininga Gay Bill. We won't sign a Gay Bill. Rastafari. Our ancestors fought for this land. Yes, Rasta. King Mwanga fought for this land. Rasta. Haile Selassie fought for this land. Yes, Rasta. Even President Museveni has fought for this land. Yes, Rasta. Rastafari. Rasta. Jah is bigger than President Museveni. Yes, Rasta. Rastafari. Rastafari. Mugabe fought for this land. Yes, Rasta. We are going to fight. We must fight for homosexuality in Uganda. We have roots and culture. Our morals are very strong. Our ancestors are still living. Yes, Rasta. How am I going to tell Mama Africa, Mama Nyabinji, Yes, Rasta. if me, Butcherman, I sell out to be a homo supporter? No. I won't support the gay community. No, man. Yes, Rasta. LBGT is sponsoring Bobi Wine to turn Uganda into Batman business. Fire burn! Fire burn! Fire burn! Fire burn! Lightning and thunder. Listen now. Yes, I. Lightning and thunder. Yes, I. Brimstone and fire. Bristol and fire. Ban! Jajja Luseru bw'atuka. Ban! Y'ayinza okuzikiriza ensi eno. Fire! And then see, this is the promised land. Yes, Rasta. This is not Sodom and Gomorrah. Yes, Rasta. Uganda Zabu. Yes, Rasta. Obuganda bulina ennono n'obuwangwa gye tusibuka. We have the spiritual power. Yeah, man. Not evil. This is a warning Yes, I am. internationally. Yeah, man. Listen to me now. Yes, General. Listen to me now. Yes, General. General is a general. Yes, I. Yes, I? It's not a disrespect to Buju Banton. Yes, I am. But Buju Banton, you can't work with the gay community. Ban! True that. The man who has been singing for Africa. Africa loves you, Buju Banton. Yes, Rasta. And you support gay community. And you work with the Evil LBGT. No. Buju Banton needs counseling. Yes, this is Africa. Buju Banton needs counseling. Yes, Rasta. Jamaica, you must wake up. Yes, Rasta. This is the ghetto president, Butcherman. Yes, He's Rasta. telling you, Yes, Rasta. Jamaica, the whole world, Yeah, man. you must wake up and know this. Ban! Africa have roots and culture. Yeah, man. This is Rastafari community in Uganda. The foundation. Yes, Shashamane, Uganda. Yes, Rasta. We are not going to allow a gay president in Uganda to fight. We are going to fight. We must fight. We are going to die. Buli muntu- Listen to me now. Buli muntu alina okulaba ku muzzukulu. Yes, Rasta. Kyeyagala okugamba Bobi Wine, toyagala kulaba muzzukulu wa Solomon Kampala. Yes, I am. Fire! Bw'obanga gwe wazaala, toyagala Solomon azaale. Fire! Ban evil power. President Museveni okulwa ku ntebe kisinga okulya ebisiyaga. Ban. Ebyo bye twateesa. Ban. Ebyo bye twateesa. Yes, Rasta. Tetugenda kukkiriza bisiyaga, tugenda kulwa tufiirewo wano. Ne bajjajjaffe. Olumani walayi. Listen to me now. Get a youth. Yes, General. Get a youth. Yes, General. Rastafari. Selassie. Rasta. Listen to me now. Yes, General. Me, as a ghetto president, Yes, Rasta. I am selected to be a ghetto president. I wasn't chosen. Yes, I am selected by the Most High Yes, to be the Rasta. ghetto president. I am the ghetto president, Butcherman. Yes, Rasta. We shall not allow homosexual in Uganda. Ban. Ekyo nkiddamu. Nkiddamu. Tetugenda kukkiriza homosexuality mu Uganda ebisiyaga.
Fire burn. Yes, General. Fire burn. Yes, General. Everybody say fire burn. Say fire burn. Njagala muzeemu ekigambo kimu. Njagala muwulize bulungi nnyo. Bwe mbabuuza, which president born Batman nga muddamu Museveni? Which president born Batman? Which president born Batman? Say fire born. Njagala muwulize bulungi nnyo. Njagala muwulize bulungi nnyo. Buchaman tayogerangako. The whole time I've been quiet. Yeah, man. But as me a Rastafari, and thinking about the next generation, securing the future. Rastafari is the future. The salvation. So listen to me. Bwekibanga basobola okuzikiriza Sodom ne Gomorrah. There is a Jah whip is coming. Yono kolona zenyanja okujjula byebizibu ebigwawo kubanga empewo n'ennono ne bajjajjaffe emisangwa si misanyufu kukigenda mu maaso ekyokusayininga gebbiiru okutandika okuwandiikira abali b'ebisiyaga batuwa obuyambi kitya mu mama Africa mu Uganda mweno promised land. Fire burn. Fire burn. Fire burn. Fire burn. Eno message egende eri ba ghetto youth. Yes, General. Youth. Yes, General. Ngenda kwogera mu Luganda njogende mu Patwa. Yes, General. All world you have to listen to me Buchaman right now. Yes, General. You hear me? Jamaica, Caribbean, Africa, Asia, Europe. This is the ghetto president, Buchaman. From Uganda, Uganda. Good, sir. You hear me? Yes, General. You hear me now? Yes, General. Anyone who is against the nature is a Batman Yes, Rasta. and is a Babylonian. Babylon is against the nature. Yes, General. Bobby Wine used to have locks, but now he have no locks. He used to be a Rasta, but him now a Rasta. Don't confuse Rastafari with the politics. Please, Engule yajijjako. listen me now. Don't confuse Rastafari with the politics. You hear me? You have to listen to me. Yes, And General. I know you're watching me now. Yes, sir, right now. You're watching me now right now. Yes, General. You hear me? Jamaica, you need to wake up. Yes, sir. You need to wake up, Jamaica. It's a message. Open up your eyes, open up your ears, and look to the east, where Selassie comes from. This is East Africa. Yard. This is East Africa. Mama. So Jamaica, you have to wake up. Buju Banton, Sizzla Kalanji, Capriton, Fireman in Jamaica. Look to the east, where the king comes from. This is East Africa, Uganda. River Nile. Come on. The promise. River Nile, this is the promised land. Yeah. When Moses get the people from Ethiopia, Egypt, he brought them to Africa, Uganda, River Nile, River Bank. Yeah, man. River bank. So Jamaica, you need to wake up. Yeah, man. Don't let them fool you. Wake up. Don't let them fool you. Wake up. No way. What is coming to Africa is homosexuality. It is Batmanism. Sodomy is coming to Africa. Fire them! And Jamaica, you're supporting Bobby Wine. Fire burn! Fire burn! We are not happy in Africa. We are not happy in Africa. We are not happy in Africa. Just know that, Rastafari community. We are not happy in Africa. Yes, Rasta. Jamaica Rastafari community, you need to wake up. Nyabingi, Bobo Shante, 12 tribe, the Bobos, you have to wake up right now. And you stand the elders in Jamaica. You need to wake up and fight, this war of Batmanism in Uganda, in Africa. Most of the youths them being sodomized.
Yes, I am. Fire for that. And I wonder why Buju Banton is supporting gay community, LBGT is sponsoring them. Fire burn! Woli Manuel I, Selassie I, Jah Rastafari. Njagala chida mu Luganda. Jamaica, wano waka. Eno lyettaka kwe babajja ne babatwala mu Caribbean. Eno lino ye mama Africa, the motherland yeno. Ettaka lyammwe ery'obujjajja n'ennono. Tetugenda kukkiriza bisiyaga mu Africa. Temuyinza kuvaayo ne musupportinga omusiyaga nga sente azijja mu basiyaga bw'aziteeka mu ghetto youth. Ku bwavu obuli e Uganda singa ebisiyaga bijja tetugenda kuzaala. Tetugenda kuzaala. Obwavu obuli mu bavubuka singa ebisiyaga bijja. Buli omu aweddewo. This is Sodom agenda kitandika into Sodom and Gomorrah. Bajjajja bonna banyiivu. Bajjajja bonna banyiivu. Baghetto youth njagala muwulize bulungi muzukuke. Ekiseera kye kino musituke n'obujjajja bwammwe n'ennono zammwe emisambwa n'emizimu ne bajjajja bonna musituke tulwanyise ebisiyaga mu Uganda. Tetwagala pulezidenti musiyaga. Tetwagala pulezidenti musiyaga. Ghetto youth. Rastafari. Bless up Rastafari. Give thanks and praise to Jah. Rastafari. Banaye, Ghetto youth, menaba zewano. Spread the message. Spread the word. Teach one. Each one teach one. Yes, Rasta. Message ejja kutambula. Yes, Rasta. Nsanyukidde nnyo bannamawulire abali wano okuba nga musobodde okujja. Njagala message eno etambule. Yes, Rasta. King Jafire. Yes, I am. You say them na no wagwan. True. Them not corrupt. I'm not blame you, media. I'm not blame you. Them not corrupt. I'm not blame the media houses. But them na no wagwan. Yes, I am. So we make the ghetto youth no wagwan. True that. Get a Right prospect. now. True No wagwan. True that. In this time. Ennaku sigaddeyo ntono okulonda. Mumanye mugenda okulonda. Yes. Yayemi. Yes, I am. Yayemi. Loud and clear. Yayemi. Loud and clear. Ennaku somesi nga 14 kwe kulonda. Temugeza ne muvotinga any Batman. Yeah, man. Because we have the roots in me. Yes, Rasta. Tulina ennono n'obuwangwa. Fireborn. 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 Tweyanziza nnyo. Yayemi no. Ghetto youth, I feel listen to me now. But boy, mwenna abali mu ghetto, time yeno. Njagala muwulirize bulungi nnyo. Ebintu bya tabiri politics, ploteri na kutabbira. Bichani wagwanu byonna bye mwogera byonna. Oba bichani obani. Tabiri z'abagamba zonna. Ennono ze zisinga. Respect Rastafari, bless. Obuwangwa n'ennono bwe businga. Twagala mujaguze evugenga ng'abaana ba Buganda beeyagala, ng'abaana ba Uganda beeyagala. Twagala mu kingdoms zonna ng'engoma bwevuga eya mujaguzo
ng'enkuba etonnya ng'emisamba gyebuga ne gitambula. Ghetto youth njagala muwulirize ebisiyaga tebiddizibwayo. Bw'okirya togenda kuddamu butakikulya. Bwe bakikkola toddamu togenda oba otunze omwoyo. Ogwo kutunda mwoyo. Temutunda omwoyo. Mubeere n'omwoyo gw'eggwanga. Will Emmanuel lie? Yes. When I say Atafaya, you say born. Atafaya. Atafaya. When I say Atafaya, you say born. Atafaya. Atafaya. When I say Atafaya, you say born. Atafaya. Atafaya. Will Emmanuel lie? Yes. Yeah. Let them know.